Oluvanyuma lw'emyaka 10 nga bafumbo omusumba Kiwewesi mukyala we Sasha Kiwewesi ayagala divorce ebintu babigabane nkubuzaako gy'osinzidde webale nyo webale dira kufuwa na kubale ntikatika za fokola chama nyinyonyi ni dalagena kumitimba gano jona wala wikenga ate munange oyongiro kutugo belila subscribe inga wanukwata mchide tuongiro kukulido kufeta ukwa mzinzi kuweta agayo na juo sinzi demuana mama mwana watata ama ulira agali woka akati oboli yao ageyongi dokula bikanga kwa ata wansine waguru basaba neba nyabo gego musumba ama nyikiduanga Isaac Kyobe ate basaba neba nyabo wa Kansanga Miracle Centre Cathedral wagenze mumaso okula bikanga ebintu byayonge dokwa ata wansine waguru mukyala we Sasha Kiwewesi nga ayagala kula bikanga bafuna divorce oboli yao nebintu bagende maso okula bikanga babigabana byebakoze wamu wetuogera ku mukyala namba Sasha Rukundo Kiwewesi mukasera kano ayongedde okula bikanga ateka koti kuninga ngabagamba nti ye mukasera kano kyetaaga si kirala wabula kwe kula bikanga agattululwa n'omwami we gwe yagattibwa naye ye kyagamba nti kye kintu kyawulira kyetaaga mu bulamu mukasera kano oboli awo okugenda maaso okufuna emirembe kakati bano bakakulungula mu bufumbo emyaka wajinda ba 16 mirambirira wabulanga mukazi akombye kwerima ngategezanga koti wetekeddwa okulabikanga eyisa ensonga zino mbwango obutagenda maaso okulabikanga ebaluisa kuba yalabanga tewakyali kyamaanyi kyagenda okulabikanga anoonya mu bufumbo bino omukyala Barbra Rukundo Sasha kyategeza mpozo okutwalako kujukizako bano bagenda maaso okulabikanga bakola gw'osobola okuyita embaga oba okugattibwa mu bufumbo butukuvu ng'ennaku z'omwezi 3 wetwogera June oba omwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2017 era wano bagenda maaso okulabikanga bagattibwa wali mu kanisa emanyikiddwa nga Rubaga Miracle Centre Cathedral ey'omusumba Robert Kayanji yagenda maaso okulabikanga bagattanga senior pastor olwo ne bakola reception eyayana amiriza eggwanga lyonna wetuogera wali mu kisaawe Nambole basebo ne banyabo okwali embaga eyaliko obugombe era ezimu nga ku mbaga ezikyasinze okubalibwa okubanga z'amaanyi nnyo wetuogera wano munda mu ggwanga erya Uganda kakati bano bagenda maaso okulabikanga batandiko enkasi ey'obufumbo wabula ne wankubadde omukama n'abasobozesa okuzaalayo abaana 3 be bayina mu kaseera kano naye gye bagenda maaso okulabikanga batambuza obulamu ate nsobola okutegeeza ebintu byagenda maaso okulabikanga bitabukira ddala wano mukyala Sasha Barbra Rukundo ngamba Sasha Kiwewesi yagenda maaso okulabikanga ateekawo ensonga ez'enjawulo ng'ategeeza ng'omwami we yali tagenda maaso nga tamutwala mu nsonga ziri nga yali yagenda mu sirika nga takyalamusa ku mujaguzo omukyala kye yagenda maaso okulabikanga avumirira n'agamba yali tasobola genda maaso okulabikanga oboli awo akigumiikiriza agamba omwami yagenda maaso okulabikanga ayawule ebitanda nga takyasula naye ekintu ekyamuleetera okwennyamira nga n'olumu asula mu buweereza oba asula ku kanisa ye kyagamba mbu kyamuleeta okwennyika omutima nga litasobola genda maaso oboli awo okulabikanga akigumiikiriza wabula okusinziira ku musumba Kiwewesi naye ayina side ye of course ffe tetulina muntu n'omu gwe tuwala nako tetukola mawulire gampalaniraako oba nti tuli ku luuyi luno oba luli wabula tukola okufeffeta ne tugenda ne tuwuliriza ogwakawala oboliawo nga tegutunnasala gwa kalenzi okusinziira ku musumba Kiwewesi of course yagamba nti naye ng'omuntu ayina ensonga ze ku mukyalo ono z'atasobola genda maaso okulabika ng'agumiikiriza okuli okubanga yeetaba wakati mu ggwanga lya Amerika wali okulabika nga yeetaba wakati mu gy'osobola okuyita amabaala oba zi night dance clubs okwetaba mu biddandali ekintu ye ng'omusumba ky'atasobola genda kulabika maaso ng'akkiriza okubeera n'omukyala afaananako bw'atyo omukyalo ono wali mu Texas wali ataddewo akazito k'amaanyi wakati wetwogera mu kkooti wano munda mu ggwanga erya Uganda agamba nti kyeyeetaaga si kirala kwe kulabikanga kkooti officially ebakkiriza bano bagende mu maaso okulabikanga bagattululwa n'ebyobugagga bye bakoze nga bali bonna emyaka gyonna babigabanemu wakati wabula oteekeddwa okukimanya of course newankubadde ono ayina ebyobugagga byayagala babigabane but of course omukulu Kiwewesi bano bayingira mu bufumbo nga musajja yeekoledde ssente ze
Narwecho newankubadde waliwe bino kugabanibwa naye atero tekeddo okukimanya nti sibye bingi nnyo ebiri awo newankubadde bingi bebagenze maso okulabikanga bagattako wakati mu myaka gino 16 gye batambudde bonna. Lot of course ensonga bezito bwe ziri nteeka kujjukizaako ku kyagenda maso okulabikanga kikyaliwo wakati ng'omusumba Kiwewesi yali tannaba kulabikanga awasa omukyalo ono abantu okuli abakadde b'ekkanisa abantu ab'enjawulo bagenda maso okulabikanga bamulabula kubanga baganda bajjajjaffe baalugira ne balutuusa nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba n'olwekyo baamulabula nga tannaba kulabikanga ayingira wakati mu bufumbo buno naye ate basaba ne banyaba musajja wattu omukwano gwali gumusaza mukabu nga ye yagenda mu maaso kulabikanga bibuusa maaso n'atawuliriza bigambo by'abakulu bano. Ensonga bwekityo bwe ziri of course ffe twamaze dda okulabikanga tugwa ku ground okwongera okukolera okufeffetta ku ki ekigenda okulabikanga kiddako. Subscribe nga sharing nga commenting agenda ku mitimbagano gyonna tukolera okufeffetta okw'omuzinzi yonna gy'osinzidde mwana mama mwana watata. Yenze Semaganda Moses Hope Kampala Media TV yonna gy'osinzidde okutugoberera.